no we right. Emanayo yenkana nechinya chine cha Museveni. Emaneno ya luwira iti osimba mwe chitoke nechimera nechimeruko. Wanono wali watinde katumba kati luwira iti toda mukunja samira ya debaga ambanti madubala bulichimua sabili za kisabili omuntu okubeera ne mana gwe oba wawukuka onda alieri akalakata bakazi Zaba futi ya chinya muna Uganda nini. E chinya cha futi munana. Nono mana ya luyira iti. Dabe e chinya. Nandi kambi enti. Wano sente yo mutimbe ya vuna vuna. Nenga we tanga wano mutimbe we. Inikasi singo wa boda ba boda wa papa nyo. Inikasi singa wa zi. Nga papa dola. Aita omisi. Dabana. Wanutule kusomero damari ya international. Sweti. Wano ya kide kuwa musoro. Dana bawa. How are you? Wano simbe kusoke na chibara. Why you sinabara? Are you okay? Rwanda, ziri wanu. Ene mana ya lui right. Ene mana jola ya lui right. 40 munana. God am bara. Kati te sente zo wano ba TikTok balinga amazi. Zo ba wabavume madubala. Zwaite muzimba mwe ngugu. Dabe chimu. Dabanyo. Chino chino la kumi ne. Chino cha kumi ne. Nenga katumba tuamua sente za fe. Netumuronda. Wano wetuli tuli Kampala International kisu ya Sudiru wa mkulu Sudiru. Na ye binya. Ebinyo simba mune kitoke ne kibala. Oteka mu bwayise. Nabala laba mutabanya atambula mpola mpola. Ye? Kati luira iti nyongere kutegeza. Kema nayo twagizira. Okay? Todda mukunja samira. Luira iti webikule mabega mugongo. Boba toina nkovu je bakocha mu passing oli de sete za transport. Ezo musajja. Boba toli malaya ambwa gwe. Ezikiriza sabiriza okuva ku kibiri. Paka ku munyu. Na ye luira iti. Bakugalisha amaguru. Paka kuulira bubi. Omuntu alina amagezi oyawula embizzi ekisirani n'amataku tukyapima binnya wano tukimira ddala ebinnya Binya bingi. God am blessed. Binya bingi. Puti munana. Daba wali. Basajja bano seka tubakibaze mu magezi. Ekinnya kifuuse ekinnya. Ate nga sente gye ziri. Tuwa omusolo mu lugali lw'omutembe mpeera ddala omusolo gw'amaanyi. Osegeera. Kati ebinnya katubye byapimire bo bagende babigereege. Imagine international school laba ekinnya. Motherfuck. Kati tugenda kubapimira ebinnya byabwe baka babirabi. God am blessed. Imotoka za kusira byenabu. Nana. Chinya. Chinya kichini. Olokubeza bwe zina bampe nene. Kajeyo.